Brava. Tetugitegedde eno season obwavu butuluma emidala mulaba mikalu gigino wano empale ezizino zonna empale engene ennungi bweti n'obulayo kasitoma agigulaba ddala siba bwe bw'abaana bonna tewali akolaki tewali akola kati eno season tetugitegedde era Christmas eno kyenyinza okugamba yetusaze kyekigambo ekifuutifuuti kyenyinza okukozesa yetusaze waaye pulezidenti oyo yagenda n'alabula abantu ku mivumba kati bwe buzibu bwe twasanga abantu tebakyagula mivumba bayita bonna era ndowooza oba oyiseeko eri waggulu eyo mu bizimbe eyo olabe nga bonna abantu bettanira eyo naye kati eno mu butale nga olaba ndowooza n'eri waggulu yonna gy'oyise olabye ekibaddeyo abantu tebalimu mu katale abantu bonna buli ajja e Kampala yeeyunira kuddawa mu kizimbe. Abakasitoma tebafunye ennaku zino ebyaddala tuli bubi tebalina kye batukulako tuleete emaali tebagigula okiwulira oba baagala tuleete biki tetumanyi tuli bubi nnyo ebyaddala n'omusolo ndowooza akuba we bagwongeza tuleeta ebintu babyongeza ate naffe bitusala buki busali endibota zalinnya abantu tetukyaleeta bye balina kukola ki oba bye baagala oba tuleete biki kati ali ey'omwaka ogwaggwa yali kaleekaleko okusinga ku eno ebyaddala ate ne tuyisizza ddala bubi nnyo leero ennaku z'omwezi 21 oba 22 ne mu nsawo tetulabamu kantu tuli bubi nnyo mukwano biri wansi nnyo ebintu ate gye tubigula bya bbeeyi ate ffe tetwongeza bwe buzibu bwe tukola ki bwe tusiŋŋaana nga ffe abasuubuzi tugula ebintu biri bya bbeeyi ffe tetwongeza kati awo ne tusanga nga tuli bubi nnyo ekyamazima. Sejjengo Jamiru mbuga kugomba stage era ndi wa kakiiko abantu bennyini betwongeza tebalabika naye nga ate tulina okubongeza abantu twadde tubongeze 15,000 naye nabo tebaziina era kye tukola nabo tusala amagezi okulaba nga tukola ki nga tubatwala kuba naffe tewali kiryawo kye batwongeza okujjako okuba n'essuubi nti tuli mu Desemba bw'otafunamu oba osembye kyensinga okumanya ekyo tubadde tutwalirawo 1,500 ne twongezaamu 15,000 ne tuweza 2,000 naye era betwongeza bo tebalabika tebaliiwo abantu tebatambula okuva mu covid abantu tebakyajja abagenda mu kyalo tebakomawo